Ssebaggala Happiness Ludo Club ngo nawangu de Ashraf Nsimbi. Ssebaggala afunye obululu 23 ate Nsimbi n'abuka n'obululu 12 nabyo katubirabe. Amanya gangeze Ssebandeke Francis ndi mu kibiina ekya Happiness Ludo Club ekyengera Central. Olunaku lwa leero tulonze abakulembeze kirabu ya feno eruddewo okwo okumala ekiseera naye nga obukulembeze buyugayuga olw'okuba nti abantu abadde abakulembeze okumala ekiseera badde nga buli bakwata ku ssente zaffe bagenda nazo naye katumaze okuteekateeka obukulembeze obulungi era nga tukkiriza nti ku mulundi guno Ssebaggala Ludo Club egenda kumanyika mu nsi yonna tugende mu federation tumanyibwe ensi yonna. Tubadde muleesa abantu babiri, Nsimbi Sharif nange Ssebaggala Yahya, era ne mpangula n'obululu 23 munnange n'afuna obululu 12 era ne neebaza abalonzi okunteekamu obwesigwe era mbasuubiza nga ngenda kusitula kiraabu eno njijje wansi njitwale mu supa era kye kimu ekisinzi okundeeta n'okukwana emikwano okusambako ne kiraabu ennene ez'amaanyi.